mwana wa tata, mwana wa daddy, abali Dubai jemuri, olwalero ndi waka. Ndese ekisaawe ekisinga okuba ekyakayisanyo kyentegeeza. Ekisaawe ekisinga okuyitako abasaabaze abangi nga bava mu mawanga ag'enjawulo. Kino si kirala kye kya Dubai International Airport era nga kye kimu ku bisaawe ebisinga okuba gali kwoleka. Ekisaawe ky'otuuka munolooza nti oli mu ggulu naye ng'okyatambulira ku nsi. Abasajja bawunda ekisaawe okomawo entebe n'onyiga. Mwana wa tata, kino ekisaawe ky'enjogerako kisangibwa Dubai mu ggwanga erya United Arab Emirates. Ky'ekisaawe ekisinga okuyitako abasaabaze abangi abava mu mawanga ag'enjawulo. Kikyentegeeza world's busiest airport by international passenger traffic. Oba okitegedde? Wabula nga mu bisaawe ebisinga okuba ebyakayisanyo n'okuyitako abasaabaze abangi kikwata kya mwenda. Kimu ku bisaawe ebisinga okuyitako emigugu ate nga mu kaseera ke kamu kye kisaawe ekisinga okuyitako ennyonyi zikagaabe eza Airbus A380 ne Boeing 777 zisinga kuno. Dubai International Airport gye njogerako esangibwa mu district eya Al Ghud, kilomita 4.5 mu buvanjuba bwa Dubai. Ekisaawe kino ky'olaba kitudde ku bwagagavu obw'ettaka eriwezako ika 7.2. Kitegeeza ki? Ekisaawe kya Dubai International Airport we kitudde ogatta ebisaawe nga bw'olaba ekisaawe ky'e Namboole ebisaawe 7.2. Kuliko Terminal 3, ye tamino esinga okuba ennene mu bisaawe byonna ebiri ku nsi. Ku kisaawe kino ennyonyi ezisinga okugwako ze za Emirates. Kino ekisaawe baakikola nga kirina obusobozi buli mwaka okuyitako abasaabaze obukadde 9. Wanji, okuyitako abasaabaze obukadde 9 kirina abakozi 9,000 bali permanent. Waliwo abakozi 40,000 abo balejjaleja. Twagenda okutuuka mwaka 2017 omwaka gumu bwe guti ekisaawe kya Dubai International Airport mwana wa tata nagambye kalira mu mwaka 2017 ekisaawe kya Dubai International Airport kyayitako abasaabaze obukadde 8,000 kyayitako ttani ez'ebyamaguzi obukadde 2,650 kyayitako ennyonyi 49,493 mwana wa tata mbasibudde.